Today, the Honorable Erubu made a historical decision in as far as the jurisprudence on bail is concerned. He went deep into determining the merits of the appeal, the likelihood of success, which many judges have been shy to consider in admitting Aaron Chiza on bail, because it was very clear. Probably the accused person will serve the sentence before even the trial is concluded, now that he has served a third of it. That is a key element. Many Ugandans have, for being denied bail, have served sentences, which is not the intention of the law, and that which is the justification for someone having a constitutional right to apply for bail. But besides that, this has not been a decision of Aaron Chiza. We have not been representing Aaron Chiza actually, because he has been part of counsel. When we were making his application, we were with him, and his law firm is part of the lawyers for Aaron Chiza. This matter has been about the lawyers, because he was detained as counsel for executing his instructions. So lawyers were under attack by that decision of contempt while on duty. Secondly, there are several other Ugandans who are detained by the General Court Martial. The decision of Honorable Erubu, that especially that the appeal emanates out of an illegal establishment. Illegal in establishment, procedure, and composition, there is a high likelihood that it would succeed. That alone gives at least a bearing on the other applications that we filed. We are optimistic that other bail applications that we've filed and those yet to be filed for persons who are detained by the General Court Martial have gotten a precedent. It will persuade the other judges into releasing our people. The Supreme Court, the spirit of the Supreme Court, it is very apparent these people who went through the General Court Martial have no business being in prison, but that can be only be through a judicial process. But that we've gotten a precedent today, that excites us. But most importantly, we do these things for the people. Leave alone, even our bail application for the retired Colonel Dr. Kizza Besigye, because it has a bearing. At least there is in the ratio decidendi, in the reasoning of the judge, it has a bearing in the bail application that we filed. But most importantly, it's not about the Dr. Kizza Besigye, the Aaron Chizas, and those of the ilk. It's about the Ugandans for whom we are dispensing justice. A Ugandan who was taken to prison by that quasi-judicial role of a kangaroo court, in a court which should have served justice. There's now a decision which is going to predetermine whether they should continue serving or not, because now denial of service, denial of bail in Uganda has rendered people to serve sentences, which was not the intention of the Constitution in enacting the right, constitutional right to bail. So we beg other judicial officers to take persuasion from the decision of the Honorable Erubu in dispensing justice for all those prisoners who are in prison arising out of the defunct General Court Martial. Ekisooka ku Aaron Chiza nga ye tazirabanga nsonga ze kubanga abadde part of us nga tumurepresentinga. Application ya bail twagikola byonna betukoze na appeal ye nga tuli naye. The spirit ya decision yeyo etuyambye nnyo nga bannamateeka tukisanyukidde babakwata munnamateeka bannayuganda abeesanze nga ekkooti eziteekawo ebintu ebibanyigiriza kuba mujjukire yakola ensonga omusango guno gubadde ku kkooti eyagibwawo ey'abannamagye era okuba nti nno kkooti yakola ensobi ekirala gubadde gwa bannayuganda ate abafuna bwenkanya naddala nga basabye ebbeeyi. So tuli basanyufu okuba nti Aaron Chiza bamutadde, n'ekisinga okuba ekikulu nti ensala ya kkooti eringa emaze byonna, kubanga ekulaze nti apiiri ya Aaron Chiza
erimu omulamwa kubanga ekkooti eri byakola tebyali mu mateeka ng'ate ya appeal gyetwalina. Kyesinza otuyamba nti tuwadde essuubi nti mu application za bail zonna ze twataddeyo oba ze twateekayo ez'abantu abaali basibiddwa kkooti y'abannamagye tufunye president oba ensala ya kkooti bwe tugenda okwesigama okulaba nti nabo bava mu makooti. Yessuubi eri bannayuganda nti oyo omuntu yenna alina bano bemumanyi bamashete baani abalala bonna be tubadde tuwaanirira abakyali mu makomera tufunye essuubi. Ekirala tufunye essuubi ne mubeera application ya retired Colonel Dr. Kizza Besigye kubanga era basis ya application ya bail mulimu engeri ensonga ze gye zaakwatibwamu ekkooti y'abannamagye. So omulamuzi Erubu kyakoze akikoledde abantu bonna bonna amutadde kakalu ka kkooti ak'obukadde 2 ne bali abamweyimiridde obukadde 5 obutali bwa buliwo. N'amugamba nti pasipooti yagiteeke ewa registrar agendengayo buli Mande waba nga aripootinge buli Mande. Obukakulizo si bwe bubadde obuzibu ennyo. Tufunyemu obuzibu butono ku ky'obukadde 2 kubanga obukadde obwabiri era ni Kizza ayinza okuba nga abusobola era abusobola kubanga tubusasudde kati wenjogerera naye oli omulala president eyo okuba nti omuntu bakusasula obukadde 2 ku Liberty gy'osimbuliza mu kkooti gye bagamba teri mu mateeka abamu bayinza obutabusobola. So tusanyuse kubanga tewali price ya Liberty era tugenze mu maaso n'ozisasula naye okusasula ekitegeezezza nti ekyo tetukirabye nti nno si kituufu era tugenda kikwata ku lwakyo n'ebirala byonna tubisanyukidde era twebaza Justice Erubu kubanga tulowooza ensala gyawadde eyongedde okuwa essuubi bannayuganda nti ekkooti zazzeemu okubeera nga zisala ensonga ezirimu ebyobufuzi nga zisalira mu mazima kuba bannayuganda essuubi lyali lyabaggwamu. Supreme Court bwe yasala ku General Court March essuubi netandika okukomawo naye engeri ensonga gyakwatibwamu gavumenti essuubi ne libula kati yemeemu ku decision. Ate bino tubikola ku lw'abantu, kkooti zikola ku lw'abantu. Buli kkooti weevaayo nekola decision ng'ekoleddwa olw'obulungi bw'abantu. Naffe bannamateeka bangi bati bakyajja mu misango gyaffe kubanga eno yali ata ku bannamateeka obadde olaba nti era singa oweetegereza twaba bangi mu masango gino gye Dr. Kizza Besigye ne Waroni nyennyini kati eyo entiisa engenderere eri bannamateeka singa Aaron Kizza tebamuwadde bbeere badde ejja kusigalawo ne naye ekende kiwaki bannamateeka basanyufu bannabyabufuzi kuba gwalimu ebyobufuzi balina okuba abasanyufu ni naddala bannayuganda balina okuba abasanyufu kuba bafunye president egenda okweyambisibwa nga basaba okweyimirira kakalu ka kkooti. Bulijjo byonna state byeyambisa bibadde mu musango ogwo nti ate abamweyimiridde bali mu mbeera eno kati eno twasembayo okulaba ensala efaanana bweti ku Justice omugenzi kati Lugayizi gye tubaddeko byonna twalina Dr. Kizza Besigye. Lwaki nkyogerako nti omusango gwa Dr. Kizza Besigye twali tumusabira bail 2001 guze gwe tweyambisa nga bannamateeka era guyambye bangi okuteebwa abalina n'abatalina abalina attention n'abatalina. Kati decision y'Erubu musango gwa Aaron Kizza attention gye twagitaddeko egenda kweyambisibwa abalala bonna n'abatalina attention ne principles zajjeeyo bulungi mu peegi zino bazibadde 33 zigenda kuyamba n'oli atalina mwasirizi okuteebwa kakalu ka kkooti kuba asanguddewo abalamuzi abamu bebadde beeyambisa okuma abantu bail especially omuntu nga convict issue agilambuludde bulungi naye omuntu gwe bamaze okusalira omusango newankubadde presumption ya innocent eveddewo asobola naye okweyimirirwa ekyo kibadde kirumira naye akirambuludde bulungi.